Aniliza wano ku Celeb Jazz nga bulijjo amanya yenze King Smith era nga njagala obabuuzaako mbagamba assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh mwenna banaffe abasiraamu ate abalokole mukama yeebazibwe biseera byakazigizigi nenge twabasuubiza buli lwa Monday tujja kuba tubatuusaako omukulu amanyiddwa nga Kaye Wisdom mutabani w'omulaalo ate ng'omulaalo yamunoonya ye kennyini okulamu naamuteeka emabega w'emitayimbwa olw'okumubika ebintu ebyo twabirimu last week ne biggwa naye byakati binnagwa agenda tuwa update then tugende maaso naye njagala okuyisaawo kano omukulu Patrick Mujuuka happy birthday olunaku olwaleero myaka 38 egy'obuto. Patrick Mujuuka tutandikira wawulidde bubi Patrick Mujuuka gwe manyi Mujuuko bameta Patrick Mujuuka ono gwe bamma kadi ya Nuupu gwe mwamma kadi ya Nuupu mwaba Nuupu hanadda siri wa Nuupu naye ate nze mpagira aba Nuupu abo lwaki mwamumma kadi ndindako alina emyaka 38 mbu kasitegeeza nze nyina 2 temusobola kuŋŋamba actually Patrick Mujuuka waba amenyagabaga yeddira ki Patrick Mujuuka muganda waba alina emyaka 38 mba alina emyaka 12 lwaki nali nakayingira senior Patrick Mujuuka ng'ali ku stage mama wange yali awagira vira na rumu ya twambaza akaveera ka bbulu tugenze mu kisaawe nali kinyumiza mugagga hamu ntinze okujjana mu kisaawe mama wange yanyambaza akaveera ka bbulu nga mama wange mwagisi nnyo wa vira nga Patrick Mujuuka nga basajja bakulu nga bebazanya ku stage era Patrick Mujuuka tumulaba n'obuvivivi bwe buto bwakone nolowooza nti nobuze lwa bugagga badde mayinviza abagagga kisinziira anti kaka kisinziira n'abanaku bazifuna mwattu kati abanaku zijja lwa myaka kati ate kubanga Patrick Mujuuka bagaye kale si munaku nnyo sigaye mu munaku neŋŋamba mukyemya banenze kale nze njagala emyaka nze kati olaba awo wakaye awo nde mukulu wange ampita baaba goinemeka nyina emyaka 3 mw'esatu era ngenda kwa 34 omwaka ogujja mwezi gw'okutaano kati Patrick Mujuuka kiki omumanyiko kati nzo ngamba ota nti nina emyaka 3 Patrick Mujuuka gwe nala musinia wano ng'ali ku stage kiringa musikasi ze musikasi muyita Century Man goza inemeka nakula nemusanga nemusinga kati muto wange kati Moshi era nze newunya wa Moshi alya biki Moshi nemusanga ku muwala gw'enkwana ng'amukwana ne bamala bangamba nti ne yamukiisinze nziruka emisinde siddamu lwaki Moshi n'amalusu ge galabika ga asidi gomaye emyaka gomaye nti Moshi asinga Kapale obukulu emusi Kapale Kapale ne Kapale nakula nange muwulira emusi wamuwulira lwakubanga teyasoma nkubuulidde kati waliwo abantu abamu nga tebaasoma ne tubawulira kati obutasoma bwabwe ne bubayamba nti baafuuka basitanga bato emusi Kapale kati emusi Kapale muto wa Moshi kati emusi Kapale waayimira engeri gyali enye ebigodo bya pooko kati olowooza nti nno mukulu ne Moshi womusanga olowooza kati Moshi yaleeta ekikulu badde nakugamba nga kiringa wedalabye banne ebyewuunyisa kansoke ndeke Moshi nalabye ebyewuunyisa nalabye omwana amafiina nalabye abantu nga bagamba mwati akakadde actually nvumirira abantu abagamba amafiina okuwa omwana we ssente bwaoba gwe tosobola kuwa mwana wo ssente bannange tusonyiweko naawe totuleetako katijjo naye nze just ekyanneewunyisiza nze omwana wa mamafiina nalabye nga muganda we mutowe lwaki oba lwakuba muliisa bulungi goyinza okuba nga kyekyakulabisiza nga mutowe naye bannange ekigambo kuliisa bulungi mwakyonoona abaana b'abagagga 95% baba batono bati omanyi lumu nalaba ono mulasitawo ono w'emagere yagamba Bob Wine nti Bob Wine ogamba nti olina ssente teekako ku mbiri biki omanyi Bob Wine kyamuddamu yagamba mugende mugambe litabani lya gundi eryo nti abagagga basiba mu sitiimu yeno figa twamala yazinira kayimba k'omuyala anti Bob Wine yawandiika oluyimba n'agamba abamu munjerega naye mwegalira mu nnyumba zammwe ne muwuliza ennyimba zammwe ze mujerega so gyavuddeyo nga ne baasa agimanyi nga ne baasa ennyimba Bobby yafuuka gundi bakita batya yafuuka bakita batya abaganda bakita batya yafuuka laddu ekola ewuluguma muganda wange oli omusajja omulaba talina gwatasumbuwa yasooka n'asumbwa Diamond Platinum n'agwa mu bikopo yagamba bananize nsinga obugagga ate Bobby nga ne Diamond takitegeera ne bamugamba ssebo totwasamira
we tuba tulonda omugagga si bugagga sente zokka influence bugagga that is goodwill bugagga gwe kati byoyina ebyo ebitono biwogganira naye omusajja alina kati walabye yasayinize $1 million mukaaga just to future in a film Diamond Platinum atulageko gwe baali bamugambye nti gwera kuwa emitwalo gya $4 to future face yo nothing tetunda otegede ko kyengamba yetubuddewa tubadde ku birthday ya Patrick Omujuka kati yes ate n'ekirala muganda wange omuntu akulidde mu byalo omanyi Patrick Omujuka gyakulira yo gyesimba wa ekyalo kijwe kati waliwo ebyalo ebimu eyo ebyo Kasanda Kanoni simanya nankani Mitala Maria eyo yonna abantu abakulira eyo bantu bakulu we kukululu otegedde ko kyengamba si muto kwa bwagamba muto waawo Tesiyabule bagaye mu myaka 38 gyayinira twagala omuwe kingira amazali wa malungi ne tugamba Patrick Mujuka taberangako wa myaka 38 kyogamba katuwana mu 8 Smith kankubuli tonkaya nyanga waliwo ebyalo ebimu omuntu gyakulira olabanga omuntu yakulira ebyalo ebyo Kanoni Kasanje Kabutya Kabula Kasanda baba bakulu naye tebakula oba balakwa bakulira ku miwogo gine emikapa n'obukupa kalaba Patrick Mujuka oyo akakupa ako ke yakulira ko manyi muganda awo nti chaliwo no Patrick Mujuka kali kankule no simukuba nebaza Katonda mukuza bulungi nze mmanyi Patrick Mujuka abantu abamu abaagala alwane ne Bobby kikyamu era njagala omwebaza talwanye na Bobby kadi teyagifuna tayogedde kyekikoze obubi ono omusajja ow'omutwe gwa gundi gwe nanansi gwe nankani gwa popo kyeki epapaali omutegedde ono omusajja buli wayogera atandika nedda nti mwerabira buli wayogera agamba nabereko gidi president wa university nolowooza agamba Makerere yani katongole buli akika agamba nabereko gidi president wa Makerere wa university kagamba noka musajja abadde kati Patrick Mujuko yewe bamu makati era I want to thank you Patrick Mujuko ngo tubudde ku byemyaka gyemyaka gye giringa kukupa kati ekyocho kimu ekyokubiri omwe myaka emeka tunatuna ekyokubiri myaka ngemeka gyomuwa Patrick Mujuka agenda myaka 5 togali mu 48 Patrick Mujuka happy 48 years ate you round up to the nearest number 350 abba abere mu emeka abbe mukibi musajja gwe kutidde n'okuti zibani manya 5 ja abbe Patrick alinga mu 3 mweji tirabayo kyembadde nkugamba wogamba kati waliwo omanyi kati olaba waliwo abasajja abaganda abafuna chance ne bali ebintu nga nsukusa egobero ejjobyo ebyo bintu obimanyi entuntunu kati abbe mukibi muzeeyi wange era kyovola kati ate omwana wa abbe mukibi osobola okusangayo omwana wa abbe mukibi gwazaala ng'osolo ga baluganda kubanga kati omwana wa abbe mukibi akulidde ku KFC Cafe Javas osegera era singa abasajja bawana abaganda basigala balya ebe balya singa aweze emyaka 8 ng'atunanga waana kubulidde kale okimanyi nti wali abantu nga bato ku President Museveni naye nga balabika nga abakulu gwokimanyi nti no Vice President avuddeko muto wa President nekikyogezako gamba nti abadde mukulu nnyo sekandi alabika nga wa 9 ale eyo tuveeyo kati tusooka osindikirewo obubaka mukwano gwo Patrick Mujuka Patrick Mujuka happy birthday enze gye muwadde egyo ekyokubiri Patrick Mujuka mwagala nti abo abasajja tebaba kuba mu art industry ya Uganda lwakwanga Uganda tetumanyi kusiima ba Patrick Mujuka ba abbe mukibi wembaberamu akensusu kati olwo abbe mukibi omulaba kwe kubeera mu filimu esukkemu mu Hollywood lwakuba kale oba lwaki teyalogawo kubanga kati singa abbe mukibi ali mu Hollywood no mpulira abantu bagamba entebe gyatuulamu twagivaamu lwaki mpulira bagamba obadde yagala agiveemu agirekerani oba agende munda kati naye kakati obo basajja obalaba kale simanyi why teya anyway omanyi kati wobeerako ebweru alabika abbe mukibi yatya ogenda riskinga
obanga talabayo ngeri gyagenda omanyi kakati olaba emisimu gya wano tegikola eri mu winter osobola ogenda neddo osobola ogenda mu Hollywood nga te emisimu gya wano gityo linnya ennyonyi kati ngeri tegikolayo mu winter waliyo obunyogovu otherwise gwe kati omanyi gwe gwe omanyi nti abazungu balogo nnyo kati gwe omanyi nti nno Abe Mukiibi okufulumira mu movie ezo blockbuster singa at least twandimulabyeko mu Black Panther kisoboka ate Black Panther tebakola